Hallelujah. Aba songo ba batheleka kuna jewelry. Ba mutheleka ba mbwela tshi. Kuba muthu abena lenga necklace na vaga manga ka mitwane leka. Kuba batho na funa bya kutheleka ne safe to dieta. Wanji. Na ye mono tangi ko kubikulirwa amagezi. Echa pacho passport yo. Report is abana bo. Enyume sobola okujja. Na hivi ya mitu ya mwezi chotebi, ja, kubira katona kwa mungalezi. Elasi baga siza wa nani. Hallelujah. Kwenga siza wa niko mkono ugamenzo, unga siza mwenye ya Yesu. Hallelujah. Evi mkenda pika, ameru mjiba tusinga, mkama yeva zibu. Omwe omuchali na munyumba ye nga budole budole nga bwetimbye wano wanokadole wanokadole walikadole tebutukira ngana kukati hi omukazi ayagala nnyo budole mubikulirwa amagezi naye kubanga kwetonna manya nti waliyo budole obutini bwe buti naye nga kali mu kamera ekulaba olaba budole naye yateeka mu kamera ze mulinye lya Yesu. Hallelujah. Ne bakugoba ku mulimo. Mukamera mumanyi muli mubikulirwa amagezi. Mubikulirwa ebiri mulembe guno. Bobo ugeze mubikulirwa oba mujje mubuuze bannamu abamanyi. Liyo Katonda be yeesigisiza okumanya. Bakugoba lwakwemakula. Naye nga buli ky'olaba okyabaddeko kamera. Mukama yeebazibwe. Kyabaddeko rekoda. Omulembe ogutuuse. Naloge necklace esobola okubeera mu recorder. Essaawa eyo esobola okubeera mu kamera. Epeni. Omuntu asobola okukwata peni eyo bishop naye nga alina recorder eriko ne kamera. Very expensive pen. Especially abazungu. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Nangiteekawo bwe munyumya. Omanyi essimu zino ze banyiga bati. God works different. That is our topic today. Emikisa mingi giyise ku bantu kubanga tebaagala kumanya. Especially abato enenjiri egenda bakolera. Ebintu biremu okuyitako. Omukisa biremu okuyitako. Haleluya. Eyo temugenda mubikulirwe. Abatomanyi buuzo nsomba mukama emwali mwesikisiza. Nze mukama nesikisiza ebintu bingi. Mukama ndala mukwebaza. Haleluya. Haleluya. God works differently. Kona kumuna mga iti katona waya kole la Bat Myers. Westi wa agendo kukolina. Katona waya kole la Sarai. Westi wa agendo kukolina. Katona waya kole la Oyo Mugongo wafu. Westi wa agendo kukolina. Hallelujah. Katona waya kole la Yobu. Westi wa agendo kukolina. Katona kola mungeli zaachi. Hallelujah. Katonda ayagala akozesa okumanya kwa kumaleyo nga Katonda. Never limit God. Hallelujah. Kale soma yo nyabufe. Tunatera okumaliza mutusaasire. Isaiah 55 verse 8. Isaiah 5:8. Olinnya olw'omunaana n'olw'omwenda. Mudakiika ezidako ffe tugenda kusala. God works differently. Allow God to work for you. Allow God to work through you. Hallelujah. Kiriza Katonda kolere. Kiriza Katonda awogase mu ngeri eri different. Isaiah esula 5:8 olunyiriri olw'omunaana. 5:5 olunyiriri olw'omunaana. Isaiah esula 5:5 olunyiriri olw'omunaana. Kubanga ebirowoozo byange si birowoozo byammwe. So n'amakubo gammwe si makubo gange. Bwayogera Mukama. Kuba eggulu nga bwe lisinga ensi obugulumivu, amakubo gange bwe gasinga bwe gatya amakubo gammwe, n'ebirowoozo byange ebirowoozo byammwe. Haleluya. Mukama asingawo nnyo. Mulinde kutegeerera Katonda mu kkubo limu. Katonda bwe yakolera gundi si bw'akolera gundi. Haleluya. Gwe wa Katonda chance.
tumanyi chinga chine chaze amagezi ne gajja abuganda bagende bagasome nga chilina we chigendo okusitula mulinye lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. Katonda muli kyalese mu kitabini mukikozese mukyagale. Hallelujah. Agenda tuwa bwati omukisa nze buli ka opportunity akajja nkatapinga. Who knows, God works differently. Hallelujah. Ani amanyi nga nze bwati Katonda bwe yangerera siinza kuddawo bwata nti ate busumba bakusikamu bakuyamba baweereza ba Mukama. Nze Mukama agenda kumpa mukisa kuyita mukola in the name of Jesus. Hallelujah. Miaka gyayita mukyali okusaba miliyoni ya anointing abantu batuse kati ku miliyoni ya anointing buli mikono gyo nakyo kisabe mulinnya lya Mukama waffe Yesu. Miliyoniya bane miliyoni emu oba bbiri oyo miliyoniya wagala okubeera ba miliyoniya muwanike mikono. Wanike mikono mubalabi nga bongo okatwala naye ogenda kukoma ku miliyoni. Miliyoni meka? Miliyoniya akoma ku miliyoni meka? Anti laba miliyoniya ogenda kukoma ku miliyoni meka? Wangi? Renda. Miliyoniya ojja kukoma ku sente meka miliyoniya? 999 millions. So ogenda okoma ko abagala okubeera ba miliyoni ya muwanikangaera mugatuma. Haleluya. Kasita okuwona miliyoni 10 ofuuse ki? Haleluya. Ebiddako sibimanga beeta ba triliyoni malt era waliyo miliyoni ngaazifuna mu shillings oyo naye mula waliyo miliyoni nga naye wa dollars. Haleluya. Abantu basabanga abalalu Katonda n'akola bw'oba tokyagala ng'okireka kubanga toligulumiza Katonda ng'okifunye naye amakubo ga Mukama ganjawulo. Katonda buli muntu amuyisa mu kkubo lyanjawulo ekyo tetukikutte nakyo. Katonda buli muntu amuwa omukisa gwanjawulo yayanira okubeera different mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Yayanira okubeera different wakyaliyo omukisa Katonda gwagaba oba abamuno bonna bazimba mayumba ga mitwalo emeka genda ku level eddako osimba mayumba agaddako kama yebazibu oba abeeno yonna baali bazimba kyaki zifaanana zitya netutekawo eyenjawulo yawuluko. It is okay to God. God works different. Kama yebazi. Haleluya. Kubeera n'okukkiriza mu Katonda kyekyo kyoyagala ajja kikola. Haleluya. Blind Bartimaeus Marko 10 olunyiriraana mukaago emugamba mbagulidde bya mubiri byokka bannaye eby'omwoyo gambo by'evanjiri eno Mark 10:46. Haleluya. Mark esula 10 olunyiriraana mukaaga awo ne batuuka e Yeriko. Bwe yava mu Yeriko n'abayigirizwa be n'ekibiina kinene, omwana wa Timaayo, Batimaayo, omusabi, omuzibe w'amaaso, yali atudde ku mabbali g'ekkubo. Awo bwe yawulira nga Yesu Omunazaaleesi ye wuuyo, n'atamula okwogerera waggulu n'okugamba nti, "Omwana wa Dawudi, Yesu, onsaasire." Bangi ne bamuba okukolera okusirika naye ne yeeyongera nnyo okwogerera waggulu nti, "Omwana wa Dawudi, onsaasire." Awo Yesu n'ayimirira n'agamba nti, "Mumuyite." Ne bayita omuzibe w'amaaso ne bamugamba nti, "Guma omwoyo." Bangi ne bamuba okukolera ne bamugamba ki? Ne bamugamba nti, "Guma omwoyo." Naye ne yeeyongera nnyo okukola ki? Okwoganira waggulu. Haleluya. Oba abantu boogera ki? Oba abantu boogera ki? God works different. Tofaayo oba tonatuusa missioni yo gy'ogitwala. Genda mu masomo owogalira Katonda. Genda mu masomo okabirira Katonda. Genda mu maaso leka bagambe ye ng'osaba nnyo Katonda wongatannakola. God works different.
Yesu namuddamu n'agamba nti oyagala nkukole ntya
Omusibe wa maso na mugamba nti laponi, njagala nzibule. Awo Yesu na mugamba nti, genda, okukiriza okukuponyeza. Amangu ako nazibula na mugoberera mu kkubo. Haleluya. Tetumaliza. Jiyo kita tujibulide. Era ino amatu awulire omwoyo kyagamba ekkanisa. Kubira katonda ezikiriza nti leero nange mukama mpadde omukisa ate namwambawe olinnya lya Yesu oyongere tusabe gamba mukama engeri ye byonna gy'ayagala agikoleremu akozese akufula ow'enjawulo kola emikono gy'okubanga kitange tujja mu maaso go buli mulaku tuwulidde ekigambo kyo mugambe mukama bye wakolera kundi ne kundi ne kundi ze si byogenda okunkolera oli Katonda akyayina ebyokunkolera ebirala bingi. Katonda wange, Katonda w'abantu bano, Katonda wa Isirayiri, wa Isaaka ne Yakobo. Tusabye Mukama, have your way through us. Kolera kuffe mu ngeri ez'enjawulo Mukama. Buli omu mu ffe mukoleremu emirimu gyo, ayi Katonda waffe. Ng'era bwe tutafaanagana ne ku ffeesi, n'emitima tetugifaananya. N'omukisa gw'ogaba tegufaanana. Mukama, tukukkiriza okole mu ffe, okole bulamu bwaffe, buli famire eri wano ogikolere mu ngeri za njawulo taata. Bwe wakolera Sarai, si bwe wakolera Khan, si bwe wakolera Blind Bartimaeus, si bwe wakolera omukazi ow'ekikulukuto Yesu, n'okuwonyako tekwali kye kimu Kristo Yesu. Naffe tukusaba, buli omu ku ffe, mubikkulire amagezi, muwe pulojekiti ey'enjawulo. Muwe kyagenda okukola nga kyamaanyi. Famire ye kibikkulire kyegenda okukola Mukama. Buli omu ku ffe, famire zaffe z'otwesigisiza, abaana baffe, abaana b'abaana baffe, lunaku lumu naffe nga tukulumiza Katonda. Ekkanisa yaffe ng'ekulumiza Katonda. Nga tujjanga n'okusanyuka n'okugulumiza. Nga tukola omulimu ogwo mu bamulekwa. Nga tukola omulimu ogwo mu bannamwandu Mukama. Gwe waliwo ky'otwagalako. Oli Katonda ayina byonna. Nga tusimba ekkanisa yo Kristo. Kubanga oyagala otuwa omukisa. Naffe tukolera omulimu. Ffe tuli bakozi awamu naawe ayi Katonda wange. Ebyaffe bye bibiyo. Tetulinaayo na kintu kyaffe Mukama. Naye buli ky'ompa nze mmanyi nti olinamu ekikyo. Mukama abantu bano nze mbasalidde omukisa. Katonda wa Isaaka, Ibrahim ne Yakobo. Buli omu ku bo babikkulira amagezi. Oba kuyita mu TV, oba kuyita mu radio, oba kuyita mu bantu, oba kuyita mu njiri. Oli Katonda akola different. Mukama, buli omu ku ffe musisinkanye amagezi, musisinkanye omukisa, musisinkanye Mukama okuyaayaana kwaffe okumanyi. Erinnya lyo liweebwe ng'ekitiibwa. Tukoowoza obujulizi obw'amaanyi ku kituuti kya Generation Praise Board Church. Tukoowoza abakazi n'abasajja ab'amaanyi. Okulaakulanyanga ku kituuti kino Mukama nga nange bwe nkulaakulanye nga mbuulira enjiri nabo bakulaakulanye nnyo bawe okugasa bawe omukisa mu Kristo Yesu tusabye nga twebaza amen. Aleluya ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagalako ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'ab'oluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina. Kale bw'oba olyeyo nga tonnalokoka obulamu bwo tobuwanga Yesu owulidde ebigambo bino ddamu wamu naffe ebigambo bino gamba nti ayi Yesu mpulidde enjiri mpulidde ekigambo kyo mpulidde enjiri nnyingi Mukama naye olwaleero nkomawo gy'oli. Sangula amannya gange ayi Kristo Yesu mu bitabo by'abafu ogawandike mu kitabo eky'obulamu. Kristo lw'olikomawo okutwala ababo nango nsange nga nsaanidde era nzikiriza era njatula n'akamwa kange tindokose. Weebale Kristo Yesu okundokola. Weebale Kristo Yesu okundokola olokose. Noonya ekkanisa ey'abalokole ey'ekigambo kya Katonda okuŋŋane n'abooluganda bagambe nalokokera ku rediyo nalokokera oba ku TV ku Lighthouse bajja kuyamba oba ku ssimu eyayita ku sikuriini yaffe otukubire tukuyambe okulokoka kulungi okulokoka kwa muwendo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa.